Bindeeba okusinziira ku maanyi g'ekisajja g'ayina, talina mukazi gw'atajja kwebakako. Ray P, Noonya ekintu kimu ngeri gy'otuukamu mu Amerika oba omusajja omukyawe omukyawe. Winnie wa mummy. Singa wabadde mu maaso twandigambye nti eh takigenderedde kunaaba. Lwaki tosooka kunaaba n'olyoka okola live? Naye yazze akigenderedde nti ngenda balaga wa back side. Oli ku YouTube channel agaliwo tuula kalira emboozi egwa amakerenda. Tuli awo Winnie wa mummy. Akatambi kaako obwereere. Yayagadde kusika attention, yayagadde kukola ki? Lwakuba byamusaze. Ekigendererwa kye tekyavuddeyo. Yabadde amanyi nti no tugenda mumwogerako nga wekinnama nga naye atrendinge naye kyabuzeemu. Kyagaanye. Abo abaana beetunda. Abo abaana bamalaaya. Okwetunda kw'ennaku zino kati kwakyukamu. Kuno okwa street kwavawo. Kyova olaba ne kakati abaana bali ku TikTok. Bakuteeka mu group, osasula mutwalo ne bakuyingiza group n'ojjayo gw'oggyeeyo, bakola ne delivery. Mbalaba ku TikTok live ekiro. Akola TikTok okuva ku makya n'asolooza emitwa milioni nnamba mu bantu b'ateeka mu group ezirimu abakazi abo. Olunaku lumu. Olunaku lumu. Era group za mitendera gya njawulo, abawala bo babeeramu, ne bateekamu abasajja ba njawulo nejjula ne bagamba katukole endala. Bali kumpi na kukola Telegram kati. Group tejjula 250. Bali kumpi kukola Telegram etalina limit. Abo abaana babayiwa mu kyalo kyonna. Kye yakoze yakikoze akigenderedde. Teyeekanze bwekanzi nti no bannange neeyambudde. Gwe tewamulabi yadde oh my God, the mirror. Alimba. Yakikoze akigenderedde. Lwaki yalaze side ya kabina? Talaba mirror nti emulaba. Lwaki yalaze side ya kabina? Lwaki si maaso? Singa abadde mu maaso twandigambye nti takigenderedde. Naye yazze akigenderedde nti ngenda balaga wa back side. Nalabye akabina akaliko ebituli. Naliko mabbira bakuwini nwagi. Alinga gwe bagemesa zino empiso z'ente. Ng'empiso eringa egema ente, tegeeza butakulekamu kituli kinnya ku matako. Nalabye akabina, ye yakula bulungi. Ye yakula bulungi, microphone neeterere bulungi. Ye yakula bulungi, nalabye wano olwatika, wano, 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 olwatika wano, enjawulo wano, ogimanyi olwatika naawe oluyina, teri ataluyina. Ogenda n'olaba omuntu ng'anyirira n'olowooza nti oba ye tagenda mu ttooyi. Naye nalabye akabina nga kajjudde ddala busa bwereere. Kale ate abalala ne beegomba bannange omwana alina akabina akalungi kati nga ffe abamanyi ebibeera mu kabina tugamba rubbish, feces. Take away your feces. Abyana byetunda. Ngwe ky'olina okumanya. Ekisooka si yasinga okuzina mu Uganda. Wabula bamwagalako lwa mubiri mulungi. Muyimbi mulungi. Era abayimbi kye bakoze oyo omwana, buli muyimbi amuliraanye amuyisizaamu olubu lwa waya. Abo bakozi ba ssente ego balaba mu mmotoka za bbeeyi bamuvuga buvuzi. Maika ebyo gye bamukubira eri ku ssomero. Ebyo byonna babifunye. Era ojja mumulaba ng'atandise n'okugenda ebweru, ng'atandise kuba kicuba ky'ebweru. Nguli tajja mmuliira wano. Ajja mugamba tiketi yiyo tugende e Dubai, twesange e Dubai, twesange e South Africa tweri bakomewo. Abo kati omukisa gwe balina toyinza na kubeera nagwo. Buli w'obeera omulungi ng'oli mu kamera bw'otyo, ssente z'ofuna kati oyo bw'otabeera na dola ziwera 300 tosobola mumuli. Kati abo be batulemesa n'okuweerera abaana. Kubanga osobola okuweerera omwana n'afuuka dokita n'afuna emitwalo 800 ate ng'oyo agikolera mu ssaawa busaawa. Obwa dokita buba tebukugasizza. Buba tebukugasizza. Abantu bagenda mu bwakadaama baleyo babonaabona, bano banoganoga, akola bukozi mubiri, kati ako ke yakoze waliwo yamwegombye. Jjukira abasiru be basinga obungi mu nsi muno. Olaba omuntu kati nga yeeyambudde ne balaga ebifo by'ekyama, amasimu ne gatandika okuyitirira. Kati nampeera gw'omanyi takyatereera. Obadde oteesa otya? Jesse bwe yanyenya amatako mu ttooyi, wapapapapapa, ng'alinga gwe boza ebyenda by'embizzi, papapapapapa. Ne wabawo akuba essimu n'agamba munoonyeze essimu ya Nampeera. Ng'agitwala wa? Kati waliyo abanoonya oyo mami wa, simi mami wa, wabikoze bitya, simi wini wa mami. Nga ye bamunoonya yazze katale. Lwakuba yagaanye okutwala. Yali anoonya essimu. Oh my God, oh my God. Alimba. Yabadde abigenderedde. Yabadde mmira. Singa yabadde si bigenderere. Kale yabadde yeyambudde ng'akola ki? Nga ali mu kuva kunaaba. Ate yabadde live. Anti nga Kati omuntu ali live, lwaki ate ogenda okunaaba? Lwaki tosooka kunaaba n'olyoka okola live? Anti yadde tayagala eveeko, ba viewers be bakende. Ebbugumu lyali limutta. Enju gy'asulamu temulimu AC, temulimu faani. Kati mbu kati ndi ku live, ate kati ngenze naabe. Kati yabadde nga anaaba nga bamulinze oba? Nga bamulinze. Kati weyazze baami n'akwata tawulo yesiimuleko. Ayo bonna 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 bukodyo, yabadde akitegese before. Kati mukwesiimu Nga tadde batandika live, yabadde akitegese nti ngenda kukola bwe nti, lwakuba nti kyaganye okutrendinga, kyayise eno bwekiti, kubanga abantu twagala nnyo mu maaso. Amabina gotulaga nange ngayina, n'ekisa kya Mukama yagatulaga amabina olwatika, era twalulaba. Singa yatulaze amabina nga tegalimu lwatika, twandigambe, "Hey, wow, what a buttocks!" Ate Niye amabina ge yalaze galimu olwatika, galimu ebituli by'empiso. Obeera oteekako yaki esi oba oteekako? Ate kati yali abadde erimu tume nti gabadde ganjawulo, waliwo eryeno n'eryeno. Talina kiyatulaze, kyova olaba tebyatrendinze. Yes, abantu balabye omubiri ne figure nti yenena nnungi, olubuto lukyali lulungi, lukyali wamu. Kati abamwagala bamukubira amasimu. Katale yayagadde katale, ninga talina nnyo makulu kyetulaze. Naawe okirina, nkulageko, tuli wano babiri, nkulageko. Olaba waliwo enjawulo? Nedda. Enjawulo eraga nti lya black, ninga enjawulo teri njawulo. Gona gona babi, nange nyina akabina n'olwatika kweruli, ate ffenna tufuluma. Ennyumba. Agamba okufuluma ogenda mu ttooyi. Hii! Ffenna tugenda mu ttooyi ne tufuluma, ate bwe tufuluma era byebyo bye tulidde. Ye tafuluma byanjawulo nti afuluma keeki. Kati yatulaze ekintu ekitalina nnyo makulu. Kwegago tewasiimye Nakalabeko omulundi gumu, sazzemu nze gwolaba. Gwe ng'omusasanyi w'obutambi, Ebifo byekyama owulira ebyo otya ebifo oluvannyuma byekyama ebyo webifuluma mbiwa time. Analysis. Mbiwa time, nsobola obiyitamu emirundi ngenda nengamba kino kiri kitya, kiri kitya, wano wabuzeemu, wano kiriya. Ninabirabeko omulundi gumu nengamba byalina nange mbirina. Enjawulo kyalina nti alina ebituli mu kabina, alinga gwe bakubisa, gwe bagemesa empiso ze nezikuba ente, ebituli ne bisigalamu. Olwatika ndulina. Talina nnyo kyamaanyi kyeyatulaze, talina. Kale. Bayagala okutunda ennyo, atulage mu maaso. We want the front part, that back side even me I have. Ah, ligere ku topic. Kale, endala. Kozi ng'oyagala nnyo ebyobuseegu. Nga tuvuddeyo eyo, nalabye Fangone Boss Alien Skin ng'akyaliddeko Edirisa Kenzo omusuuza. Kale baadde batudde awo, Honorable Fiona Nyamutolo n'abaleetera ka juice n'abasaavinga awo. Naye olunaku lw'ejjo internet yasiibye, omanya Twitter okwo wekuli ab'olugezigezi nga bayomba okufaako obufi, nga bagamba honorable omulamba temusobola muzza kubeera nga kati abasaavinga juice biki biki, nga bayomba. Waliwo awo ekiyombya omuntu. Basiru. Weyafuuka honorable, ebifo byekyama ne bikyuka, naye n'amera. Topic tugireke bukenyi. No, abantu balina okutegeera nti omukazi aba mukazi, ate ekyo kyeyakoze kyogera muweesa kitiibwa, kubanga yagenda okufumbirwa omuyimbi ng'akimanyi bulungi nti abayimbi babeeramu obuyaayeyaye, abayimbi babeera n'emikwano gyabwe ngera nabo bayaaye. Kati yakimanya bulungi nti nno nadde ndi mugagga, ndi mu famire engagga, nfumbiddwa muntu celeb, nsigala ndi mukyala mu maka. Kati kyogamba Kenzo yafumba awaka, era ausigala alina emirimu gyakola, noono alina emirimu gyakola, nga ausigala si yalina okufumbira ate Kenzo, ngaera Nyamutwalo yalina okutegeka ebintu ebya Kenzo, ausigala naakola ebirala, kulongoosa, kwoza. Kati tekimuggyako kyabukyala. Ate ekyo kyeyakoze kituwe ekyokuyiga eri abakazi abalala ababeera eyo abalina sente ne basalawo tujoga bano bazzali. Olwokuba alina sente n'agala akole byakola, agala afuuke omusajja, tosobola. Noba olina sente zenkana zitya, wansi bakukeberawo awo osigala olinawo kyabukyala. Tobeerawo kabusajja nti nawe otuuka noweereega neweegolola. No, era osigala olina kabukyala newoba olina sente zitya nga omusajja wo mwavu. Kale ate kino kyo kyanjawulo ekya Kenzo, nti Kenzo mugagga, alina erinnya. Nyamutoolo mugagga, alina erinnya, alina ekitiibwa. Kati ebyomumaka, Bobi Wine yayimba ku luyimba olwo, omukyala newobanga Newabayo ekyange. Bannange, bannera banna, ate wenyimbi n'owe Masaka amanyiza abasudde Adamu ne Kaawa. Bino byava ku Newoba Adamu. oli otya, omusajja asigala musajja n'omukazi Kuba asigala mu ki? Adamu mwe mwava Kaawa. Kubanga Adamu mwava Kaawa. So Nyamutolo kyeyakoze, tweyongera okwebaza buli akuwakanya mbu wakoze ekintu ekityo, yasingira ddala yomu ku ba top abasiru mu Uganda. Ali top. Oli top mu basiru mu Uganda, buli awakanya Nyamutolo kyeyakoze. Era abakazi abalala mukirabireko. Kuba kati wakyali muvubuka ofuna chance n'ofunayo omukazi alinamu ku kasente. Ndaye era gwe bajja kujoga, bajja kujoga. Kale nga tukyali mu byamaka, waliwo agalabika nga gaagala go kutaganjuka butaganjusa oba gaataganjuka dde oba ki. Waliwo akatambi akali mu kutambula, maama Kabina Catherine Kusaasira ng'ali ne Bindeeba, Bindeeba wa Ray P. Akatambi ako wekatandise otambula, ebyana sebo ne bikola comparison ne bigamba mbu Bindeeba ebbanga lyabaddewo tasekangako ng'ali ne Ray P, naye kano akatambi kafuluma nga Bindeeba alaga ali mu ssanyu ly'amaanyi. Waliwo ekigenda mu maaso awo. Ekintu ekyo babyogera dde, eŋŋambo ezo bazoogera dde nti Bindeeba alina enkolagana ne ne Kusaasira, naye tewaaliwo katambi konna. Kati essaawa zedde akatambi ako kakadde, si kapya. Eh, naye bali mu katambuza nnyo. Bo bennyini nnyini be bakatadde, bannannyiniko. Eh, bannannyiniko okuli Kusaasira oba Bindeeba. Bindeeba. Okuli yakafulumiza, ate Kusaasira gwe twalaba nga akakwata nga ate waliwo n'omulala abakwata. Okitegedde bulungi? Tegeza bombi babulina. Kati akabindeeba ndowooza oba waliwo eyali abakwata eyakafulumiza, simanyi. Kano kadde ka selfie nga gundi ali bwati ng'ono gayajja, Bindeeba ava emabega n'amusemberera yenna n'aseka. Era n'amuyita babe. Akabebu ate kati ke kali akalala. Era ako ke natiddemu ne ŋŋamba, Akabebu ke kazza oluvannyuma, kali ke kasoose. Kusaasira okusa ki ekimuyisa Bindeeba babe? Kusaasira mufumbo, Bindeeba mufumbo. Anti ndowooza endabika yo naamulaba nga kibebi bambi. Ah, aka akagambo kalala nnyo, babe. Eh? Bindeeba talina gwatagenda kukozesa nsobi. Omanyi abakazi bano boolaba bamanyi okwekuba obwama nti bannange abaasi abaasi, buli omu n'akutenda. Omukazi nfo kyogamba nti nno oyo abaasi ayagadde ku bakazi bangi nnyo, buli omu amunyumyako kaŋŋende, naye aba anoonya kwegatta kwabo. Ndaba abaasi kikyalina wansi awo kye bagamba. Bindeeba okusinziira ku maanyi g'ekisajja g'ayina, talina mukazi gwatajja kwebakako. Bakanya kugamba Ray P nti bannange ebindeeba muleke, ebindeeba muleke, mwenzi, alina eno abakazi mukaaga era mu Amerika alina egundi, nze nange yanzalamu ndi ono w'entebe. Nga Ray P alina kyayinza okuddamu Alina ne bye nga yamaze testinga n'agamba kati mukyawe ngenda kugjawo omusajja alinga ono. Njukira yamukwana olunaku lumu ku boat cruise n'amuliirawo ku olwo egundi e Dubai. Kati Bindeeba agenda kukozesa abakazi ensobi, alina abakazi baalidde mu Amerika. Eh? Jjukira mwavu mulungi, talina nnyo ssente, avuga Uber, ate be bamuwa. Balina abalidde, tebakaayana, tebayomba, bali eyo. Bamuwa zaaki? Ii, mukozi alinga gundi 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 Shakibu. Mukazi bw'asiima ng'alina ssente akuwa, kasita asiima aba alina okukusasula. Bindeeba agenda kukozesa abakazi ensobi, teri mukazi ate ayinza mumukyawa, kubanga bw'ogenda n'ova ku Bindeeba n'ojjako kwa baasi, olabira ddala ng'oyagala. Nga tebigatta. Era ogenda ewa Bindeeba mu mugongo mwona mwona mujjudde enkovu. Andi bw'omanyira omusajja nti alina amaanyi g'ekisajja, mukebere mugongo. Guba omukazi ng'atuuka ku ntikko ayinza okukunyweza ati, jjukira bakola enjala, nakunyweza ati musayi gwe. Kati Bindeeba enkovu eziri mu mugongo Tezibanga. Kati gwe ogugwe guli plain, olinga mamba, tolina kyosobola kukola. Wansiiga obunafu. Obwange nabufuna nnaku ezo, naye emabega eri si Eh, obufunye bukulu. Nfunye bukulu myaka nga tuli emabega. Ha, nange ndinga Bindeeba. Eh, nga weekansa. Kusasira ne Bindeeba siri sure, naye nga ate buli kimu kisoboka. You can't rule it out. Ah, siyinza kugamba nti kifu, kubanga toyinza kugamba n'okola muntu bwoti n'omuyita babe, tosobola nga tolina bwomuyita kuki. Gwe celeb gwomanyi nti kagenda fuluma enkya bakwogereko kasita amakaago, tosobola. Wateekwa okuba nga waliwo ekyaliwo. Ekyaleetera erinnyo eryo E, okubeera waliwo ekyaliwo. Kusiima. Kyesiri sure, naye nga ffe abagasi ba dots tomanya. Kati awo mukyala gundi, simi bazi yazaala n'okuzaala. Ray P. Nakawere oba nakawere bukyali. Noonya ekintu kimu, ngeri gy'otuukamu mu Amerika, oba omusajja omukyawe omukyawe, omanyi n'omusajja amufunamu ekyo. Naye omusajja tajja kukuzaalira mu Uganda ng'ate ebigendererwa bye byali byagendako mu Amerika. Ate bw'agenda mu Amerika adda n'abakazi balala, eri alinayo abakazi nga bana mu Amerika. Wajja e Uganda lw'ofuna ku ssanyu, naawe noonya ngeri gy'olinnya mu nnyonyi ogende mu Amerika ofune obutuuze omanye nti no kyakuyambye ekyo. Nga tumaliriza, nga bw'oli omugassi wa Dots, Fik Gaza over the weekend waliwo kye yabaddewo ne bamugombamu obwala. Nalaba munamagye yalinnyira naddala direct waggulu kuki ku stage. Owamagye n'asooka yeekyanga awo, tetugenda kukkiriza babbi muno, tetugenda kukkiriza kababe bayimbi kabakole batya. Yali yakwogera kababe bayimbi, omuyimbi ne bamuyisaawo ne bamukkiriza. Kyolina okumanya nti abayimbi bonna bonna abalina eggaali bonna eggaali eyo eba nzibi, olw'ensonga eggaali eyo si nnyangu okumaintaininga, okuliisa, okusuza, transport abatwala ku show balinga 30. Fik Gaza yajja ku show ya Weasel n'abantu 30 tebayingira backstage bonna, kitegeeza bye baba baddayo balina okukyambuwa. Teri muyimbi alina ggaali nnene nga si babbi. Nakirabye n'Ozambe, ningamba Ozambe watuuse okubeera n'abantu 15 bakutambulireko. Ozambe naye yafuna eggaali. Yezze ku kivulu kya gundi. Gundi, Lili Pazo. Lili Pazo. Abantu kumi n'aba nga bali ku Ozambe. Bonna ne bajula stage. Bannamawulire babadde wano w'oyingirira emabega. Nga tasobola na kulaba Ozambe. Ate kamera ekomera kuba abamuyimiridde emabega. Nebuuza bakolawo ki? Bamuwa bukuumi. Nga bukuumi ani agenda omubba? Bamubbeko ki? Era obwavu obugenda okuluma Ozambe tabulabangako naye. Tolaba nti esaazi nafunayo ku 50,000 akakadde. Obwavu obugenda omuluma naye tabulabangako. Okubeezaawo eggaali eyo pozi ng'agenda tuukanga ku show agiragire ebbe ekyambuwe kyekyo kibeerawo nti babatuuka ku show ne batandika okufuna kasente obusimu sente kyambuwa kyambuwa ne zibabeezaawo. Olina obbasuza, olina obbaliisa, olina obbatambuza. Emmotoka eyaleese abayimbi b'Ozambe pozi nga yazze na Kigege, Ozambe n'abantu be Kigege bo bajyamu, naye wetaba Kigege anti babadde nga 15, kitegeeza mwafunye entono emmotoka 3, kitegeeza zonna zonna ogenda zipangisa bupangisa. Ozambe talina mmotoka, kitegeeza nti mulina okufuna ssente ate ezinazzaawo ezo ze musaasaanyizza, kubanga ekivulu kya gundi sirowooza nti Ozambe bamusasudde. Yali vibe. Ali buli muyimbi buli walaba audience nga nnene afuna chance eyimba, kyobola babagamba yimbayo oluyimba lumu, tebayinza kukusasula ne bagamba nti yimba lumu. Kuba oba wasasuddwa. Wasasuddwa kuyimba nyimba nga nnya, ate bagambye nti yimba lumu, kitegeeza buli olaba audience gye batalabalaba bafuna ekinyegenye. Ekitegeeza buli wetulaba bano abakubi b'obwama bano tumanya nti babwereere. Buli wolaba omuyimbi gwe bakuba kati kitegeeza yeetaddemu sente ezipangisa emmotoka n'abayaaye be ne bagula enjaga yaabwe n'amayirungi gaabwe ne bajja bayimbe. Kati bagenda kufunira wa? Balina kufunira mu kukyambuwa kano nga baddayo bati wali mu kkubo lyabwe. Ate balina obukodyo, bamanya sente we ziri, takumalako ddakiika nnamba, ziba sekendi 10 aba amaze okujjamu okumanya nti wano sente nziggyeewo. Ate ye Fik Gaza agamba nti ye yajja buzi, mbu abeera yakatuuka awo agenda olaba mbu nga abantu bangi nnyo abamwegaseeko bangi tabalabangako. Teri muntu ayinza kwegatta. Era bwe yatuuka mbu ye yayita ne security ng'alaba kimususeeko ddaki. Abayimbi kati kankikuddiremu ogusembayo kubanga oyinza okuba nga otegeera leeti. Buli muyimbi abeera n'eggaali eba nzibi, kubanga okumaintaininga eggaali eyo kiri expensive. Ndowooza kitegedde bulungi. Ate nga newotambula kati olaba Bebe Cool ye atambula n'abantu 3, atambula ne Kobula, alina ligayiri eryo lyenda Kobula n'abeera n'ono Wayiswa nagattako ne Musoga anaakwata ebintu ebyo, 3 bamala. Koteete ku koteete. Tekyetagisa nnyo okutambula n'abantu bangi. Abo Bebe Cool batambula nabo bamala, baali bamukubyeko. Kobula omu asobola okuba abantu 6. Walaba nga muyimbi ddala bagenda mutuukako bali siasa bagala kuba muyimbi Wayiswa emmundu ze abeera nazo wali 2, alina pisto nakano akampi kawuzigaani nga mmwe mufa nga mugenda nga mulaba ku musangayo abaasooka. Kitegedde? Nga Musoga ate yakwata kamera n'amanya nti kati ani akubye. Ono. Musoga wamala Obuzibu kusooka kuba Musoga. Basooka disa mu kamera mwenye. Si sasi eŋŋuumi. Oyo ye n'asooka gwali n'obukamera bwe. Okyaka era alinga mu China. Ng'akebera si ye mutono alina oluba bw'ati, alina engeri gy'akolamu n'oluba bw'ati. Eh. Akeera munene alinga bbajja. Nga musobo musobolo. Ng'amaaso gali eri munda. Nga eh, asobola okumala wiiki nga talaba waafaanana ng'alinga oli sessaala. Good. Jajja Jajja yamala wiiki nga tamanyi bw'afaanana. Bamulaga ku bifaananyi oluvannyuma lwa wiiki n'agamba, eh, bwe nti bwe nali nfaanana. Omwana yakuba jajja Baamu. Ate bamukuba ayambadde element kati kubamu akafaananyi singa teyali girina. Yalina buno element buno buno obuyita buno. Eh, eh. Kati ebikubo bya ebikube byasalako wamu na Byali wano. So kati tekyetagisa nnyo okutambula na ggaali nnene. Ate abayimbi abato kati be bazze by'ekiseera ebyo okutambula n'amagaali. Abakulu kyabakosaako dda bakimanya. Bakimanyi. Nti kiri expensive. Kati mwe mugenda okuleetera abantu okubakola ki okubba abantu ate bakirayanti bammwe. Kubanga omuntu azze kulaba Fik Gaza. Ate aba nnyini nnyini azze ku lulwo ng'akwagala. Ate gw'obba. Kiba kibi. Njagala okutegeeza Kusula Motors eno esangibwa Makindye tuuka kalenda yisaako wammanga awo opposite ne Africa Oil w'olaba emmotoka ennyingi oba otuukidde ddala Kusula Motors bakugamba nti ensonga zonna ezikwatagana n'emmotoka bajagenda maaso n'okuba nti nno bazikolerako leeta emmotoka yo otopinge up bakuwe emmotoka endala empapula zonna ezikwatagana n'ebyemmotoka oyagala traka byonna bajja genda maaso n'okuba nti no babikolerako mu buufu obufaananako bwe butyo ennamba y'essimu eri 0 7 7 9 eyo yange 0 7 7 9 21 21 41. Alright. Era bw'okuba kweyo oba otuuse ewa Sula Motors. Kale mukadde ke kamu njagala n'abampita Sula Motors nga bamanyi nze ninga muno yawunga. Ati kati oli abatamumanyi. Nga abatamumanyi kutya nze omuntu abadde mu blogging emyaka 5 tebalina data. Muli nankubira nangamba yegwe mwami Sula nga agijje ku Bukenya Media ku page yange. Ne mugamba ye ndagenda otuuka wali ng'alaba ate gwayita omugagga ndabika birala. Ndi muddugavu nnyo. Zinkuunye. Eh, olabira ddala nga sabbuuni ayoza gwe nnaaba. Amukadde ke kamu kwano Sula kimunyiiza. Agambye gwe gwe bayita Sula. Ate talina kyakukola kubanga naye atya kamera. Eh. Aveeyo kale abantu bamumanyi. Kanomugamba boss, now you want me to do what? Okay, you talk yourself. Now you hey, abantu bakutegeera. Talk yourself. Nti amusula, don't again don't call Kenya, Kenya Sula. Sula. The other one is black, I'm brown. Sula, I'm Bukenya. Amukadde ke kamu njagala okutegeeza ku bannaffe aba Alison Painters UG bano bagamba nti ensonga ezikwatagana n'okusiigira ennyumba bagenda maaso n'okuba nti babikolako ennyumba bwe banga ewedde ng'etuuse kadde kakuba nti nno bagisiiga genda maaso n'okuba nti obakoonako basobola n'okukolera quotation n'obawaayo akasimbi gwe ate ne weeyiya ebisigadde mu buufu obufaananako bwe butyo enamba eri 0705 1936 36 mu buufu obufaananako bwe butyo. Bakola batya? Bagenda maaso n'okuba nti bakusiigira langi ennyumba basiizi ba langi basiizi ba langi mbuufu asobola okujja nakolera quotation gwe n'ofuna awalala n'omusasula n'omusasula oba si kyo mulimu n'abalina eno enkola agenda akuŋŋaanya zi quotation ez'enjawulo kati yagamba nti bw'oba onaamusasula ajja kujja quotation akole ki agikolere si byebyo byakujja okozese muntu quotation ate omale okole ki ogende ewalala mbuufu obufaananako bwe butyo quotation agisasuza webale ate era mulimu n'abantu era bakola emirimu gikyuse nti njagala kuzimba nnyumba bisenge bina oli n'akuwa ebintu bino byonna ebinaamalawo quotation y'ennyumba eyo ng'ewedde era nayo n'omusasula batazimbye kuba olaba abasizi ba langi bano n'abazimbi bafuna obuzibu bumu babakozesa zi quotation anti oli alondako walayisi bwagenda ewa Musoga n'agenda ewa Lukiya n'agenda ewa Deriki n'agenda ewa gundi n'agenda ewa gundi n'agamba naye nga bataddemu obudde ne transport na buli kimu n'okujja kukola inspection ne batabawa so yeyo ensonga mugitegedde lwaki babasasuza ki naye ate wobanga oli wa sure deal ati quotation togisasulira naye gw'omanya nti nno bintu bya misinde omugabo wayi nkole aka quotation tulabe ekiddako mukadde ke kamu njagala okutegeeza Urban Bar and Lounge eno esangibwa Namuŋoona tuka ku Orthodox Small Gate opposite we wali Urban Bar bagamba nti ku Sunday babeera ne kye bayita la branch olunaku olwokusatu ate lusuka wabeerawo campus night era okeera ku lwokuna olaba nga embeera yabadde endalamu a Friday esembayo omwezi babeera n'ekibira ojja ojjeko mu kibira olabe ddala kiki ekibeera mu kibira aba CD omusunsuzi lyerinnya agaliwo omukutu kwoli likinga vidiyo eno Rukia yabadde Ku camera, thank you so much.